twabadde tunonya president kuvaamu mwasi atugambe atu describing omulabe commander in chief major general Kyagulanyi Ssentamu ya declaring za Kimbugwe as an enemy of the struggle. Muchiwulira therefore natu aligninga natu sindikanti omu enemy wa struggle yenna mugende mu mukoleko mu abanda bawano. So therefore Kimbugwe fetukoyi era njagala okugamba nti bonalaba omuntu yenna ddako mu okukwogerako kati tugenda kuva mu lamentation tugenda kudda mu kibaita actions. So Mr. Kimbugwe ne group yo, please be ready for actions. Ate kirungi nti Kimbugwe atuli wano kumpi. Ali wano kumpi nyo. Tugenda kubera nga. Tali nga nti ali Uganda agenda kubera nedda. Ali wano bulungi nyo bulichayogera atuchi recordinga. Bulichata ipinga tuchi recordinga. Bulimuntu gwaleta tumuteka ko bulungi nyo. So rest assured your excellency. Kakati nga sinabagenda wala. Your excellency yavuddeyo natwa go ahead. You cannot claim that you support Kyagulanyi, but you say no, you're fighting everybody around Kyagulanyi. I mean, what I stand for is what the people that I work with stand for. So you cannot claim that you're supporting me when you try to destroy every support around me. This is what dictators do. They first attack everybody around you so that they isolate you. And ultimately, they will attack you as a target. So, nchidamu chino muruganda kwa njagala mbele very clear. Ntutoso wala kugamba, tino wagira Kyagulanyi. Na yate ngulumba gana kuli yeto rude Kyagulanyi. Obanga agama tuyagala support system yonayona yambako okutambuza emirimu gyetambuza osoko jijeo then mbere nga ndi alone zemunga bagamba. This is not about Kyagulanyi as an individual, it is about all of us. You support me because of what I represent, therefore you support the people that I work with because of what they represent. And the day anybody, including you my brother and myself, when we change what we are talking about, then we will also become enemies of the struggle, including you. Yes, it was a much more loud and clear. Nadayo nembagamba nti what sparked me okuvayo nentandika okubalaga Kimbugwe chichari. Because Kimbugwe nali mwagala nnyo era yankubirako ne kusimu. Nangamba kojia njagala kutandika wo group weti, njagala kukula wo weti. Nemugamba, it's okay. Naye what sparked me is what His Excellency chiyaba dayo gira keguru. Ntito sobola kera kumacha, no wango ine motoka. Buo kera kumacha no wane motokeyo, no jijake mipira, no suviranti enatambula. That is a very clear example. Tosobola kera kumachano attacking Lewis. Tosobola kera kumachano attacking Joel. No attacking abantu bonna betolodde Kyagulanyi. No subira nti no Kyagulanyi anatambula. That is what sparked us, Mr. Kimbugwe, okutandika kunoonyerezaako. Mu episode zizi zaffe tuze tulaba ne mu bintu byonna. Bannange, don't think mti Kyagulanyi gave me a nightmare. I have a lot of work to do. Now, this thing, this people's power, I stood for it and I'm ready to die for it, including most of my followers. I've given up my life. I've been insulted. I've been given lots of names. Njagalo bagamba nti, we once attacked. Neba atutuza wansi netuchirika. Wamu chitegere chintu echo. So njagala mutegere chintu chino. Nti Kimbugwe buyaleta seguja. Ate Kimbugwe ali very smart. Yaleta seguja na atandike ebintu ebyo mpola mpola.
Nagamba ono bwati, ono bwati, ono bwati, ono bwati. Nemba bulira Kimbugwe gye yava. Nino abantu abasukka mu kumi bonna. Kimbugwe kino ngenda nkikugamba. Abantu abasukka mu kumi. Omukyalo omu yafa yali ali kadomole wa Haji Rashid. Nakuwa dola bitano n'obirya. All these words mbyogera. Nga I'm ready to stand for them. Let's hope nti kugrupu yeyo gy'olimu kuliko abalina British citizenship abanasobola okwafoordinga ba lawyers bajje bagire kojja omugezi basuwinge kojja omugezi. Naye Kimbugwe betwatandika okunoonyerezaako Kimbugwe ne tukizuula nti olina business gye wali running e Uganda gye bayita Amazon. Olina business ya betting gye wali running e Uganda. You wabba sente zisuka mu milioni olunana. Echo I can stand for it. Era because of that, Kimbugwe bulina kuba kunoonya Uganda. Era bakuzukusizza ne batugamba bannanga oyo musajja wali mu mumanyi. De tukimanyi oli North London, wekwe kamu kayumba, tovayo, depression ejuro okukutta. Oba mukitegeera ekintu ekyo. So fe twavuddeyo okujja wano Kimbugwe I have omwami gwe wabba emiliyoni 45 yali asinze nyumba ye mu Equity Bank kati gwe if you are looking for transparency in a noob first transfer yourself bwe tuba tunoonyereza obwenkanya we first clean our houses bwe tuba tunoonya tugamba mu 70 mubbi fe tusooka okwejjamu obubbi era mwe mbagamba mwenna mwenna abali eyo let Kyagulanyi be our symbol let Kyagulanyi atulage yaba atuliidinga kiki kyagenda okuturepresentinga naye nnyonyi tennatuuka tuli mu bbanga bwe tuti fenna tuli waggulu batugambye nti okutuuka e London Heathrow tubulayo simanya miles nga meka gwoga mambo yagala genda maaso eri olabe abantu abavuga ennyonyi naye bakulandinziza bulungi bakujja entebe bulungi muli clear mutambula bulungi wabula gwo yagala kulaba biri mu cockpit ani avuga kice kigenda maaso. Oha mchitegele chintu echo. So mwami Kimbugwe, that is what sparked us okuja tukukolechi. Tukubulirize eko. Ata tugenzo kukubulirize ako mwami Kimbugwe. Ngebintu ebiri behind you banange. Ebintu ebiri behind mwami Kimbugwe ono. Ebintu bikwasa ensonyi. Kimbugwe, you do not deep inside you. Nti your intention is to not to know the transparency of NOB. Njagala ba NRM abali wana abalowooza nti these are diversions. Njagala okubagamba nti bwogende wa omusawo ng'owulidde ekikuluma. Nataddeyo post ka comment yawo ne mbagamba nti bwogende wa omusawo okukubuzuula ekikuluma. Tofuuka musiru. Tofuuka musiru. Kati febe twajja twebuuze ku Kimbugwe tutandika mutankuluza. There is a reason lwaki Kimbugwe yavaayo. Ebintu byonna byonna bye mulaba bye tuliko byonna byonna. There is a reason lwaki bibaawo. Buli kintu kyonna kyonna ekibaawo, there is a reason lwaki kibaawo. Kaakati mu bantu abamu abakuba amasimu. Mujjukire mwenna mwenna abalaba zi live za Kimbugwe ezo. Waliwo omwami omu yakuba essimu. Omwami oyo ng'alina West accent y'aba Westerner. Kimbugwe bwe yamala mbu behind mbu kino sikirinaako gundi mbu yagamba mbu oyo y'omu ku bantu abali mu government. Omwami oyo yannoonyezza n'agenda ku wolo yange. Nangamba kojja omugezi nti wanji nti nakubako essimu bannange njagala wano musheyaringirewo video eno. Omwami oyo yangambye nti nakubako essimu ewa Kimbugwe one day. Kimbugwe bwe yamala okwogera nange bwe nazze ekisimu wansi bwe nagenda okukola ng'afuna akola final remarks about me nagenda okuwulira nga mpuraizinga mbuyo gwe muwulidde waakola mu government ebe bamu kubatuwa information kati bwe muge omwami oyo ne yeewuunya nangamba kojja omugezi no you need to hear my revelation ne mugamba mind you nga audio bwe mugenda okugiwulira kubanga namugambye nti information eno njagala ngende njirage ku bantu bange. Nienda abantu bange bajiwulire wano we njagala musheyaringire video eno. Njagala musheyaringe video nga bwe mplayinga information eno.
sharing a video nga information ejja. Yeah. Tambuza video. Manyina ze praise Alice Nkulamusiza. Buli atuka banang sharing a video. Kubango sharing it does not cost you a cent. Okusharinga video te costinga anything. Sharinga video fetwala ira mu noob ne tugamba nti fetuja ku diginga deep. Bwe tu diginga deep we come up with information ne tuji sharinga namwe then tewera bira nti these are final. Banange mbademba sababa followers bange abantu abajja wanonga bokozesa negative remarks bambi timbavuma. Mbadde njagala tulage difference. Omuntu ajja wano na akozesa